Akama kalubaale ako akali mu ggafemmanga akama mukabuuzanga. Kama. Jjajja kali mu gafemmanga, kama mukanoonyanga. Kamba k'abajjajjaffe akali mu ggafemmanga akama mukabuuzanga. Akama kama Jjajja kali mu gafemmanga, kama mukabuuzanga. Akamba k'emisambwa ako akali mu ggafemmanga akama mukabuuzanga. Kama kama, jjajja kali mu gafemmanga, kama mukabuuzanga. Bweza. Wasaalongo Mukisa. Weewaawo. Kansoobera akayumba ako kabakoledde, bakayita Kaama ka Lubaale. So just reach out, ojja kubanga ofuna ebyama byabajjajjaabo. Kale tubaniriza mwenna ku mukutu gwaffe guno omuganzi ogwa Nalubaale lwa Divine. Nze Nalongo Kawalanda Mirembe, nze atuuse okubatuusaako ensonga gyaffe kino eky'olunaku olwaleero. Tusinziira ku lusozi Kiwamirembe e Bugaba Ssese. Beebaza mwenna bannaffe abeekuumira ku mukutu guno. Yeah, should I mention names? Banange mwemanyi, I'm not going to mention names, naye mbebaliza ddala, temujjanga okwo. Kale gwe omupya, tukwebaza era tukwaniriza ku mukutu guno. Sooka osubscribinge, sharinga ate olikinge. Yeah, awo no kijja kuba nga kitukolerera ddala. Yes, we are back in action. Tukomyewo, twatandise okuba nga tugenda kuba nga tuddamu ebibuuzo byammwe ebyenjawulo bye mubadde mwatulekerayo akabanga kano ketubadde nga tubuliridde. Kale just be patient, tujja kuba nga tukutuukako essaawa yonna. Nalongo. Wangi. How have you been? I'm doing great. You're doing great. Yeah. Bwesa. Wasaalongo Mukasa. Bwesa. Wasaalongo Mukasa. Weewaawo, ndowooza essaawa tutandika okuba nga tuddamu ebimu ku bibuuzo by'abantu ebibasumbuwa. Nalongo. Wangi. Onaabuuzwa nti embeera ng'emutabukidde, nga byonna abigezezzaako wano nawali, naye ng'embeera egaanye, naye nga ye agamba akoze buli kyetaagisa okulaba ng'embeera etereera, naye embeera ekyagaanye. Omwana wattu kikyayinza okukola? Waliwo kyayinza okukola n'abaakoko kye tuyita okutewuluzibwa? N'atawuluzaamuko ku miguwa. Embeera nga mbi nnyo, embeera nga mbi nnyo, abaana battu bakaaba. Kale mbadde nsaba oba olinayo ku magezi oba oyina kyonna kyasobola okukola, mbadde nsaba tumuwunukire. Actually gwe tuba tutandikirako. Eh, munnange Kivumbi, ogambye Ekivumbi? Okay. Omwogedde. Sorry, ate sina mwogera. Oba Naye tetuli- bakivumbi bangi. Okay, kale tategedde Kivumbi ki. Yeah, Tategedde. tebategedde Kivumbi. Ki eganjogeri gyabeera? Ai, no, you really? Okay, sijja kwogera gyabeera Kivumbi, naye munaye ngaolabye n'ebizibu. Nalongo. Yes. Embeera eyo etuukirira abantu, abantu ne babeera mu kusoberwa, abantu ne babeera nga batabuddwa. Butuufu n'agezaako buli ekimugambibwa, naye nga tatagulukamu. Ekituufu, ng'abalubaale tutuuka ekiseera ne tukaligibwa. Emiguwa. Oyinza okuba togiraba, naye ekituufu gikaligibwa ne ginywezebwa nno, n'oyagala weekyuse nga wa, n'oyagala okole nga wa. Kwegamba bw'ofuna omuntu omutuufu agenda okukolera, ate ku olwo ssente lwe zibula. Lwoba toziina. Lwoba toziina. Byanfuna. Kwegamba buli kiseera There is n'obeera always something. Ya. Wozifuna ogenda kuba yaaye. Bw'ogenda kuba yaaye, owulidde? This time you're finding this person akugamba ABCs, you do not have money. Naye kati omwana w'omuntu agenda kukola atya? Abaana ba Kintu bakole batya? Kakati- Omwana wattu ono tusooke tumuwe ku magezi. Naalongo. Yes. Ekituufu kiri nti at one point abalubaale batuuka mu mbeera eyo, batuuka mu mbeera eyo ne basoberwa. Tugambe nti Eka majority. Ne mu kibira n'omusanga nga yalina ssente, zaggwawo, kye yazikolamu naye tayinza kikunnyonnyola, naye nga ali awo akaabatwawa. Ate munnange ekitwala ssente kitwala n'emikwano, kitwala n'amaka, tekirina kye kireka. Okitegeera? Oyinza okusanga nga omusajja ono yalina amaka, yalina ssente, kati amaka gakyankalanirawo nga banka ekoze ki? Etutte ennyumba. Ayinza Omukazi n'agenda obutagitwala n'abaana. Naye nga bw'obimanyi nti naawe oba wamanyira ewaka okubanga Oli olekawo musajja. ez'akanyama. It is very hard okuba nga obeera mu mbeera ng'omukyala agula emmere ate obamanyi naawe abakyala bagigulayo emeka, obamanyi abakazi ebintu nga bya- tannakulangira. Agigula akulangira, abaana bagiri abalangira. Naye bannaye baana bange Mugiri abobuwala nno nga kitammwe ye yagiguze. Bambi mujjukirenga ebiseera ebyo ebirungi omusajja lwabeerawo n'akola n'agula buli kimu. Akanyama n'agula enkoko. Muleme kubeera nga olw'olumu gwe lw'obikoze ate okifuula big deal, eh? Mubadde mu maka gammwe emyaka 15, wakagula emmere tonaweza na myezi 3, olangira buli kiramu. Olwo onaabaliisizza emyaka gino egisigadde Anti kumi ajja kukugamba n'ebiri. Ye musajja. Ye musajja situganye naye mwana wa muntu, lwaki olowooza nti ateekeddwa, eh? Bannange abakyala mumanye embeera z'ababba mmwe, baawe obuzibu bwe bumusanga yimiriramu naye. Kale nze Woteekeddwa mbakubiriza okuyamba nti kola ki? Mbakubiriza nti Yambako obudde bwe buba ate nga butuuse, tolangidde. Ya nga gwe ali mu mbeera nga you can put food on the table, bambi ate tobalangira nnyo. Totujjukiza. Anti nze agigula kimu bibiri. Musaati ze nkuguliramu okwanira kati amale gijjamu bannange, eh? Amale gijjamu. Amujjukiza ennaku ye. Amazima. Alina omujjukiza ennaku ye nti gira mpola emmotoka eyo togeza n'ogivugiramu bwogwana ate you know men have that tendency. Kati aveemu atambule. Owange tokwanira mmotoka ya mukazi, leeta mbeera Kiveeko. nzibu. Anti kakati obimanyi ebya love naawe, matters of the heart tezirowooza. Kati anaagenda okujjukira nti ali mu ya mukazi nga kyawedde dda. Anti ate ono baby omupya bamutuuza mu maaso ne bamusiba n'omusipi. Ate oba baby kati ate gwe oli Ate mumanyi kyakaddiwa dda. Love byekola. You know? Kale. So- Nze mbatumirako mwenna abakwanira mu mmotoka z'abakyala. Ah, ah, ekyo si kirungi naalongo, si kirungi baana bange ab'obulenzi. I don't encourage you to do that. Kikolwa kya bujozi era kikole ng'omanyi nti wakugwiramu tabbu njerere yezze. Anyway, ebyo mumanyi obikwasaganya. Kakati tuli ku nsonga yakuba nti Tudde ku nsonga ya mutabani. Embeera etabuse munnange, embeera etabuse. Ogenda kukola otya gwe munnange gwetabukidde owulidde? Kakati tulinawo amagezi ag'ekijjulo. Nze nno nzijanga mbawo amagezi ag'enjawulo. Naye waliwo amagezi ag'ekijjulo. Ekijjulo kino tukifumba naye ng'emmere enkulu ku kijjulo kino abeera kaama. Kale tubeerako ne kaama, tubeerako ne lumonde omumyufu, tubeerako ne muwogo, era ku kijjulo kino tubeerako ne gonja, tubeerako n'amayuuni, ekiwagu ky'amatooke, era kwe tukolera emikolo gino egy'ekijjulo kino ekyokwegayirira. Kale nno nga tumaze okuteekateeka ebintu bino, kubaako n'emmwanyi, kubaako n'ekibbo, kubaako ejjobyo, kubaako doodo. Kale nno bwe tuba nga tukola ekijjulo kino, Nalongo, kaama omumanyi? Kaama just kimanyi nti omunaku kaama era ndiza kokka. Omunaku kaama era ndiza yekka. Kaama kika kya mmere kiri mu biti bino nga bw'olaba endaggu, balugu. Emmere yaffe ey'abannakyaggwe. Eyo bwetyo, kale tukitwale bwe tutyo. Aha, kale nno Ayagala wakana nti nga si tumaze y'abannakyaggwe. okuteekateeka bino ebintu, tufuna ekibbo ne tuteekamu emmere yaffe eno ey'akaama. N'oba nga ojanjula eri omukulu era okoowola kabaka n'okwata ku mmere eno nga bw'ogiyonja era n'olombojja ebizibu byonna ebikuliko. Eno emmere y'omutaka. Eno kaama si mmere ya mutaka yonna wazira kaama. Akwata kaama n'akoowola nti ayi kabaka ho, kubanga bakabaka tulina bangi. Ono abeera kabaka bulamu. Ono ow'omutaka. Aha, gwe tukowoola. Ow'omu mmere y'omutaka. Era ne tusaba omulongo Kizza azze ebyaffe byonna ebyali byatwalibwa, era ne tusaba n'omulongo asumulule embeera yonna ebadde tutambulirako. Bwe tumala okwanjula kaama ono, tuddira lumonde ono omumyufu. Ne tukoola Jjajja Nabuzaana era ne tulombojja byonna byonna ebituteganya. Bwe tumala tufuna muwogo era naye ne tumuteeka mu kibbo nga bwe tumuyisaako engalo nga bwe tulombojja ebizibu ebizze bitutawaanya nga tukoola Omulangira Kawumpuli. Tufuna ekiwagu ky'ettooke ne tukiwagulawagula nga bwe tukowoola maama Nammere. Ne tumugamba nti ayi maama Nammere, ebbanga lye mmaze nga ndya emmere mbadde sikkowoolangako naye nsaba maama Nammere emmere eno ebeere eddagala erigenda okunsumulula. Bwe tumala tukwata ku gonja ne tusaba agonjoole byonna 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 ebibadde bitaatambula bulungi ebyavaako okukaligibwa. Tukwata ku mayuuni ne tukoola maama Nabitosi ne tumunnyonnyola nti mu mazima ebitosi bingi ebyajja mu bulamu bwaffe ne bituuka n'okuba nga bitulemesa okuva mu kifo naye tusaba emmere eno etubeerere eddagala erigenda otutunaazaako ebitosi byonna. Eno emmere tewaatibwa wabula yonna esibibwa omuwumbo. Tuteekerako akasoggo nga ka nva ez'ejjobyo nga lirimu ne ddoodo. Kale n'amatooke tetugawaata yonna tumala ogirongoosa yonna yonna era wano mu kujanjula tuba twagirongoosezza tusiba muwumbo gulimu amayuuni gulimu gonja kaama byonna tusiba lumu omuwumbo ogwo era eh, tutandikira kaama ne tukowoola kabaka mm. ne tujja nga tugoberera emitendera nga tukka mpola mpola ekyokunywa kubaako omubisi omusogole bwe guba mwenge gugabulirwa mu ndeku era buli agenda okunywako amala kuyiwako wansi n'agabula kitaka kya nnawansi olwo n'alyoka anywako buli anywako ky'asooka okukola nga tannanywako. Ewa Kabaka tetutwalayo mmere. Singa w'oba okoledde ekijjulo kino wabaawo embuga, ewa Kabaka wagendayo mwenge. Ewa Kabaka wagendayo mwenge gwe tumutwalira ekita kye eky'omwenge kati olwo ffe eno emmere ne tulya ne tugigabula mu mitendera gy'okugabula nsuubira nabasomesa butya bwe tugabula ebijjulo. Okukyanjula kati wano mu kukyanjula we twogerera bino byonna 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 temwerabira kubaako n'ebbombo lino ery'okwesiba byonna ebyo nabibasomesa era kati twongerezaako bwongereza nga bw'ogamba nti tuli ku advanced butya bwe tusobola okukozesa ekijjulo nga okusumululwa ne tuba nga tutuuka ku mitendera gye tukola ki gye twagala. Eky'enjawulo ekiri ku kijjulo kino nti bw'oba onookifumba sooka n'okola obwerende. Obwerende nabwo twabwogerako ne tugamba nti y'embeera ey'okuba nga teweegadanga na mwagalwa wo oba si mwagalwa wo naye nga teweegadanga, teweetaba mu bikolwa bya kwegatta, tonywa mwenge. Bwe kiba kisoboka totambulatambula, kweggamba tambula wokka w'olaba nti kisaanidde. N'oba ng'okuuma obwerende, tofubutuka bigambo bitasaanye, kwegamba buba kiba kiseera kya kwetukuza gwe ng'omuntu. Kale bw'omala okukola obwerende obwo obw'ennaku ennya, ng'olyoka okola ekijjulo kino era bw'omala okukola ekijjulo kino olwo n'obwerende buba bukoze ki? Buba buwedde. Obeera wa ddembe okugenda n'okoola noddayo emikolo gya sserugatta ii mm. Naalongo mm. Okay naye nga ekijjulo kino tugambye nti tukikola nga tumaze okukola obwerende bwa nnaku nnya kati ku lunaku olwokutaano ne tuleka tukifumba. Ekijjulo kino ggwe nnannyini oba olina okukyenyigiramu nnyo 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 ddala. Eriyo abantu abalina enkola egamba nti nze nina ssente zange ze zinkolera, naye tulabye ng'omuntu afumba kino ekijjulo ye muntu ali mu bizibu ebiyitiridde nga yakaligibwa ng'empewo zonna zeekobaana ne zisalawo zimubonereze. Situgaanye gye bali abantu ng'abo naye ng'akyalinawo omuwaatwa ogusobola omufunira kasente. Kale munnange mu ngeri eno mbagamba ekijjulo kino kifumbe ng'okyenyigiddemu kakasa nti buli kimu kitambula nga bwe kiteekeddwa okutambula ojja kulaba naawe ogambe nti mu butuufu maama Nnaalongo yatubuulira era nga kye yatugamba ge gaali amazima. Ebyo byonna obisanga ku The Divine yagwekumira ku mukutu gwaffe guno gwa Nalubale The Divine. Tujja kuba nga tukubuulira engeri ez'enjawulo z'osobola okwejjanjaba. Okwejjanjaba ne weetawuluzaamu. Oyinza okuba olinayo jjajjaawo eyo ng'asobola okukuyamba okufumba kino ekijjulo naye nga bambi ye takimanyi. Tekigaana osobola okugenda n'omuteerako amaloboozi n'awuliriza n'akuyambako okukituukiriza obulungi. Eh. Advice oyinza obutamuteerako maloboozi, ayinza okuyita ow'olugezigezi. Osobola omugamba jjajja naloose nga nkola ekijjulo bwe kiti ne bwe kiti, awo kyanguwa. Asobola okukyongeramu obukolomoonyi, omutwe gw'embuzi na buli kimu. Ngamba jjajja yanteereddeko amateeka, sibaako kye nnyongerako, sibaako kye ntoolako. Naye muzzukulu nakoma okumanya nga jjajjaawo takuloosa. Ki ekyatuuseewo? Natandika okuloota jjajja giri emikolo gye twasemba okukola banange ndoota. Yeah. Dda w'otakikola bw'otyo oyinza omuteerako n'akubuuza kati biki bino? Kati bino by'owuliriza. You don't follow my instructions every season. Kale n'akuteekerawo embeera y'okukaluubiriza. Naye omanyi ekyewuunyisa bw'omala okuvaawo ng'ate ye akifumba. Ng'akifumba kubanga tewali atayagala kusumululwa naye nga munnange n'ebijjulo bisobola okukusumulula naddala kino ng'obadde oli mu mbeera eyo bwetyo gye twogedde. Eriyo ebiseera w'osirikira n'ogamba ayi Katonda wange walagawa munnange nkukoowoola sikulaba nagenda mu kyaki toliiyo ne ŋŋenda mu muzikiti toliiyo buli we nkunoonyereza ombuze fuuya emmindi biganye kumya ekyoto biganye nawongerera biganye nensamira ne zivuga ne bigaana ayi Katonda wange nakukola ki? Nalya ki? Kwogwo omutendera oba ng'oli Katonda butereevu kati ogwo omutendera bonna oba wakola ki? Nga bonna obakoledde naye nga bikoze ki? Nze nkubiriza nti ne bwe weekyawanga otya ne bw'okolanga otya munaye tovanga mu bajjajjaabo abo tobasibiranga busungu obanga omala biseera byo obanga akunamidde omuzibe era gwe wonyiiganga n'onyiiguluka n'oddamu eri ebbali ng'era okomawo ng'obagamba nti neetereezezza kubanga siina gye ngenda kuddukira okuggyako gye muli. Okuggyako gye muli. Ekyo kyamagezi nnyo Nnaalongo ky'abagambye era mbakuutira okuba nga mukifaako. Wano nga weenyiizanyiiza weekola obusolosolo bu animal ffe abantu bwe tutera obwekola naye munnange waliwo weolina okukoma n'omanya nti kati ate nina okwetereeza nze kennyini nezzeeyo. Okay. Ate oddayo weebwalabwala. Nga weebwalabwala. Anti jjajja. Omanyi jjajja kakati. Biri bye nali nnyiize bye nagamba temusobola munnaye musobola. Munnange nkomyewo. Nali nsangamu awo. Anti azaala omulalu. Ebyo nno ng'ogira nga w'obagamba nti ndi mwana muto wadde oli muntu mukulu. Ndi wa kibungu. Yadde amannyo galabika. Wadde mwegale. Nze kyana kyammwe ekisirusiru. Musaasire. Jjajjange musaasire. Temunyiiganga mutyo. Naye ng'ate bwe twetonda. Akuba owuwe. Akuba awumba engalo. Akuba awumbirira. Kale nno nange nzuuno nkomyewo gye muli bakama bange munsaasire tuddemu tubikole. Kubanga twogera bingi, Nnaalongo twogera bingi we tuba tunyiize. Naddala ng'olina kino ekintu ky'obadde oyagala bakuwe ne batakikuwa. Ya kaakati awo nga tufubutuka bakweta kufubutuka Nnaalongo n'ofubutuka ebigambo. Anti obadde okyagala and you're certain nti ekyoto kino ennaku 9 ke nnaamalako nga nkikuba definitely I'm going to get what I want. Labawo otakifuna. Kale saamanyi nti n'ebyammwe tebikola. Lino lyonna ebbanga. Bantu mmwe oboogeredde bingi bingi. Ye kati bino mwali bitegedde mutya? Muli mu nkola nkadde. Mwe mumanyi n'ebya kompyuta mmwe? Temubimanyi, temubimanyi. Muyinza n'otegeera kyempitamu, temukitegeera. Ye muli balya mmere, muli eyo mirembe gyammwe. Honestly, n'ofubutuka ebigambo, naye nga te obanga oyogera ebigambo ebyo olinnyangamu ku kyawakati, kubanga oba ojja kuddayo otunule, they say you're looking like a what? Mpwangali ng'embwa esudde ekyuma. Kale we tubanga tunyiize, tubangako we tukoma, kuba naffe era gye bigwera tumala ne tusobya. Ate naawe oba toyagala bakkube nnyo, kale naawe bw'obanga obanyigidde, obangako bw'okoma onyiganga nga wekola otya. Bweddaabiriza. Wakati kubeera nabo tubasaba bakube nga bakola ki? Nga balekamu. Nga balekamu. Yeah. Kati- Kale nga olaba nti kyonna kiddayo eri mugamba nti tulina okussaawo enkolagana wakati waffe nabo ey'okuba nga tutambula bumu, obutabalekerera kulowooza nti bo balina kukola bukozi byonna bye twagala. Kale wazira ne tulumwa, tumanya. Tulumwa naddala nga tulina bino ebintu bye tusuubira ne batabituwa, naye ate wokiwa obudde, you get something better, ate bakuwa kyobadde tosuubidde. And Anti you're bo like, baba n'ensonga buli kiseera kale lwaki tebakuwa buli kyakisuubiramu kino, kyoyagala. Bagenda kimpa. Yeah. Kisinze ne kiri kye nali njagala. So- Kale nali nyigira bwereere. I know. Ekiteepo jjajja I know. osooka bagiraregerere banendi ekiteepo abalya mmere. Ah, ah. Naye oba nga tampadde kavitiizi kali, naye olaba bwandeetedde sheroki wano. Ya, bwe bityo. Amaze no n'agireeta. Omusajja oyo namunyoomanga, anti bamukuwa omunyoomerera. Wamala obayo kyakolera n'olyoka okuba engalo n'osinika. And you're like, kyokka bannange bajjajja. Mubinkoledde ebyalema bali. Okay, so tulabye ekijjulo kino, tugenda kulaba nti tuyinza kukola ate tutya ekijjulo nga kino nga tuyita mu baana, era tulabe ekijjulo ate ekyabalongo, tulabe n'ekijjulo ekyokwebaza butya mu bulungamu bwe tuteekeddwa okukikola okusobola okuba nga tutuukiriza emitendera. Nabagamba nti bwe tuba tusomesa ensangi zino tuli ku syllabus mpya, ebintu bye mbawa biyinza okuba ebipya mu matu gammwe. Naye nga lwaki tetubeera ku Naye nga byebyo syllabus ddala. empya, nga ne gavumenti erina syllabus empya gye yaleeta? Butereevu. Byebyo ddala ebiri ku mulamwa kati. Ani agenda So okusigalira emabega? Ekijjulo ekyo bw'abaayo akikoze, tubuulire nti bannange nze nkikoze. N'otatuwa ku ssente zo. Ne bw'ototuwa naye Just go n'otunyonnyola like. nti bannange Teeka emikono waggulu ogambe ekintu nze kyayitiridde. kyankolera. Then ffe tugamba bugambi nti bweza bajjajja, mwebale mwebalege okusumulula omuzzukulu ono. Tugambye nti ku nsonga ya kino ekijjulo, amateeka agasigadde ag'ekijjulo gabeera applicable, era oteekeddwa okwambala nga bwe twambala nga tunaafumba ekijjulo. N'okunaabako naaba. N'okunaabako ku ddagala. Okunaabako. Ya, naddala ebbomba eryo nga tunaakola ekijjulo, era tusaako olujjula nga tusaaniika ya, era tufumba ng'era bwe tufumba bulijjo. Kati akikolere waka, akikolere waka omwamagezi ki? 'Cause in the other scenario tutunuulidde omuntu ng'ali mu mbuga. Ya, n'akikolera Ewaka omuntu waka. asobola okukikolerawo? Asobola okukikolerawo, tekirina buzibu. Kuba oyinza okugamba talina zigenda kugenda mu mbuga, ebyembuga byafuuka very complicated. Ya, asobola okukikolera ewaka we. Kyetukola, emmere ntwagambye nti yonna tugifumba nga ya bikuta, era bwe tutuuka okujjula tutoolako emmere ne tugirongoosa bulungi buli kika, ne tubaako we tuteekera ku buwuuwo, ne tuteekera wali abakulu, ne tuteekerawo n'endeku yaffe ey'omwenge, ne tubategeeza nti bannange kino kye kijjulo kyammwe, bweza bajjajja, tulindiridde eddoboozi lyammwe ery'ekisa. Emmere gye tugabula bajjajja tugibalira nti essaawa 24 eba evaawo n'egenda ku kitooke, ate n'abalongo b'oku kitooke ne bakola ki? Ne balyako. Ne balyako. Twayogera ne tugamba mu kukola ebijjulo, emisomo kwegiri kuno twagiteekako dda egy'okukola ebijjulo. Kale emitendera emirala musobola ogiggyayo eyo, obutawanvuya nnyo butambi buno ne muba nga ogattagatta n'ofuna enkola entuufu ey'ekijjulo. Kati then n'oteekamu na kino ekino kye twogeddeko ekisumulula, si weewaawo? Weewaawo. Mpozi oyo alina kyabuuza oba kyeyali agadde okwongera okubaako kyobuuza kyotategedde ku nsonga y'ekijjulo kino. Nga walyagadde okikola ng'oli mu mbeera y'okusibibwa ku miguwa, osobola okuba ku ssimu wali awo, si weri? Eh, weri awo. Kuba ku ssimu, tujja kuba nga tukulambulirira butya bw'oyinza oba okukikola. Oweereze message ku WhatsApp ya n'abagala okwegatta ku mukutu. Agiweereze ku WhatsApp. Essimu eri awo. Aweereze mu comment. Aweereze mu comment. Aweereze whatever mu gwe kyonna ekiba kikwanguyidde kyoba okola, munnaffe, ffe tujja kubaawo okukuluŋŋamya. Yagala amagezi ogasanga ku Divine wokka wokka, wojjasangira emisomo egikuyamba, egikubbulula mu mbeera, ate nga tebakugyeko wadde 100. Byonna bye bakusasuza ssente ng'ojja ku Divine osome, ojja kubiyigirako bwereere. Nsigadde nze Naalongo Nalubale ne Nalonkaala Namirembe. Tubaagala nnyo. Akuume atakuumira mpeera. Weewaawo.